Real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyanema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-607252 under the name Alternative Digital, or our mobile money numbers 0702 900076 or 0783 047785. Alternative Digital, real issues, real talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Edachikazire mukaga ezakaita ku ssaawa emu yakawungezeko olunaku luno olwaleero lunaku lwa Monday ennaku z'omwezi ziri 26 tuli mwezi guno gwokuna omwaka tukyali mu 2021 mbabuuzaako yonna gye musinzidde okubanga mutulaba mbaniriza ku programu yaffe The Voltage era nga programu eno ebeerawo olunaku lwa Monday olunaku lwa Monday n'olunaku lwa Friday ebeera ssaawa emu yakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro nange omumbejja Luwedde Lilian era nga tuba tutambulira ddala nga twogera ku nsonga nyingi nnyo twogera ku advocacy, rule of law, twogera ku current affairs, twogera ku byobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda, twogera ku ddembe ly'obuntu, twogera ku nsonga nyingi nnyo omuli n'ez'abavubuka. So tulina kubeera nga ate osobola program eno
era nga munange tubeerawo ne bapanelists baffe ab'enjawulo tubeera ebiseera ebisiga tubeera nnyo ne mwami Mayanja Robert ng'ono ali independent era nga talina kibiina mwagwa awamu ne mwami Kyaguba Katongole naye ng'ava mu kibiina ekya NRM nga tugayagaya mu nsonga ezira zigenze mu maaso mu ggwanga Uganda. So olunaku olwaleero mukwano gwange tugenda kuba tutunulira ebintu bingi naye nga nyongera okubajjukiza nti tetuli ku TVs za bulijjo tuli ku Facebook. Ogenda ku Facebook search engine teekamu The Alternative Uganda mukwano gwange ojja kubanga ate otufuna bulungi nnyo nnyini ddala obeera nga munango likinga page yaffe ate era otufollowing waliwo akadaako koina okunyiga ate otaninge on notifications nti buli bwe tubeera live mukwano gwange ofuna notification nomanya program kyeriyo mugenyi kigo tulina nasonga ki ate ze tubeera twogerako naye nga mbaniriza nnyo nyiri ddala mukulikireyo ddala mu weekend ababadde mu masanyu bamikwano bayozayoza namwe abafunye ennaku bamikwano atwongera okunywerera wamu nammwe munange ate mukama yawa ate era yajjawo so tusigale nga tuli bagumu tusigale nga tukyagenda ddala mu maaso obulamu busigala butambula munange tosigala nga weekubangiza wabula obulamu bulina okusigala nga ate butambula naye nga abamikwano abasiraamu bamikwano mwebale kusiiba Farida Bikobere musiraamu so kyensuubira nti kati saawa zino ali mu kusiibulukuka yayinza otuwulira ekisiiba engeri gye kitambulamu naye nga abasiibi mwena mwena bamikwano mwebale nnyo mwebalire ddala musiibire ddala paka ennaku ezinagwako ez'ekisiibo naye nga kigenda kuba kiggwako omwezi ogujja bwe tuli okuba nga ffe tubaweereza mu kisiibo oba kisiibo oba si kisiibo ffe bwe tuli okuba nga ate tubaweereza so mugendera maaso nga ate mutugoberera ku mitimbagano gyaffe egy'enjawulo nga ku Facebook wembagambe tuli The Alternative Uganda ku YouTube still tuli The Alternative Uganda awamu ne Twitter The Alternative Uganda mukwano gwange beera nga ate otugoberera olabe bye tukola shows ki ze tulina nyongera n'okubajjukiza nti program ey'eriiso ly'omukulu egenda kubanga eddamu tosobwa mukulu ki ku luno gwe tulina tugenda kuba twogera ku nsonga ki biki byagenda okuba nga atangaza eggwanga okusinziira gye twava we tuli nawa wetugenda nabiki ate bye twasobamu bye twetaaga okubanga mukwano gwange tutereeza naye nga programu eyo egenda kubanga ebeerawo buli lwa Sunday saawa zibeera 11 ez'akawungezi mpaka ate saawa emu ey'olweggulo so tolina kubeera nga mukwano gwange ate ogisiwa ogenda kulaba mukulu ki ku luno gwe baleese era agenda kubanga ayogera ku biki agenda kubanga annyonnyola biki ebyetaaga okukolebwa annyonnyola ku biki bye twetaaga okubanga tukyusa ate era okulaba nga eggwanga lyaffe ate ligenda mu maaso naye nga mbaniriza olunaku olwaleero tugenda kuba tutunulira ensonga y'abapoliisi 105 bagobeddwa mu poliisi yes okwanga misango egibavunaanibwa oba ensonga eziba okuzibagobeza kwekuba nti abenyigira mu bikolwa ebyokulya enguzi awamu ne indiscipline ez'enjawulo so bagobeddwa tugenda kubanga ate tubidiscussingako olunaku luno olwaleero munange luli twalabanga nga webakugoba oba webakukwatira mu nsonga z'okulya enguzi oluusi otransferring ne wakutwala mu district endala tuba tuli awo nga abadde Kampala bamututte Soroti abadde Soroti bamututte Jinja so atugenda kuba tulaba obakola luno kinaabeera nga bwe kyogeddwa nti obubanga ogobeddwa ate munange tokkirizibwa kubanga oddamu okusavinga etteeka bwentyo bwe ligamba tokkirizibwa kuddamu nga ate togenda kukirizibwa nga kuddamu kubeera nga osavinga nga luli bwe kibadde nti bwobanga obadde ogobebwa sayi bwobanga obadde owumuzi okwatiddwa nga ate oli enguzi oyinza okugibwa mu Kampala notwalibwa oba ajubali oba mu district endala so atugenda kuba tubidiscussingako olunaku luno olwaleero tugenda kuba tutunuulira ensonga z'eggwanga erya Chad yes ba rebels munange bali willing okuba nti batuula ne boogerezeganya neno government eyatandise okubanga ate runninga kubanga yakubeerawo emyezi 18 naye nga bo ba rebels awamu ne opposition bo bagamba nti munange afe tetukkiririza mu mukulembeze ono aliko yes ow'emyaka 37 eyadidde omugenzi Idris Deby abadde president w'eggwanga erya Chad mutabani we yamudidde mu bigere so bo tebakkiriza naye bagamba nti talina kubeera nga ate abafuga naye nga musemateeka w'eggwanga erya Chad omukulembeze bw'abanga avudde mu bulamu bw'ensi speaker yalina okuba nga ate atwala obukulembeze mu maaso naye munange twagenza okulaba nga amagye gogeddiza ensonga so opposition egamba nti nedda simwe mulina okuba nga mutwala ensonga eno tulina okusigala nga yes we democratic
country. Yes, so tugenda kuba tubitunulira olunaku luno olwaleero tutunulire awamu n'ensonga y'aba namaje abalinyisiddwa amadaala abalinyisiddwa ranks ez'enjawulo mwabo mulimu omukyala Edith Nakalema. Yes, engera ono yabadde yakulira State House Anti-Corruption Unit. So bamulinyisiza eddala yavudde ku ddala lya Lieutenant Kano era nafuukira ddala Kano omujjuvu awamu n'amyuka omwogezi w'eggye lya UPDF omukulu Deo Akiki naye yalinyisiddwa okuva ku ddala lya Lieutenant Kano nafuukira ddala Kano omujjuvu. Tugenda kuba tubitunuulira enkyukakyuka nga zino jjukira bwe ziba zizze tezijja zokka zijja n'okuba nti oyongezebwa omusaala n'ebirala byonna byonna ebiba bigendeddeko naye bwe tuba tutunuulidde eggwanga lyaffe Uganda n'ebyenfuna by'eggwanga Uganda mulowooza tunasobola okuba nti munange tusobola okwakomodatinga bano bonna abalinyisiddwa ranks zino ezeyongera okulinnya because si omu yekka si babiri wabula bandi nnyo nnyini ddala abalinyisiddwa amadala. So bwe tuba tutunulidde bajeti yaffe eneesobola okuba nti munange eyambako banena abalinyisiddwa ranks ez'enjawulo ku nsonga z'emisaala gyabwe kubanga gigenda kubanga ate gyongezebwa. So tugenda kuba tubitunulira olunaku luno olwaleero naye nga bwobanga olina ekibuuzo mukono gwe genda ku Facebook page yaffe still mu comment section tekawo ekibuuzo kyongenda kubanga ate nkisoma mu ddakiika ezisembayo nga tetunatera okuwunzika show ey'olunaku luno olwaleero. So twegateko ate tubeere nga tugayagaya mu nsonga zino naye nga nkutegeeza nti sharing show eno tegeeza omulala n'omulala tegeeza omulala n'omulala tegeeza omulala bwatyo nti munange ffe twasimbudde dda era tugenda kuba twogera ku bintu bingi nnyo. So tosaanidde kubeera nga osuwa tosaanidde kubeera nga ate osuwa n'omulundi n'ogumu naye nga bamikwano nyongera kubajjukiza nti munange professor ate nga retired justice George Wilson Kanyihamba yawandika akatabo kayitibwa Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government era nga akatabo kano yakalaunching omwezi oguwedde ennaku z'omwezi zaali 26 kati omwezi guweze mulamba okuva lwe yalaunching akatabo ako. The alternative digital ffe twali mu mitambo gy'okubanga tuteekateeka omukolo ogwo. So akatabo kano bwe kalaunchingibwa keynote speaker yali Professor Pierre Olumumba ate ng'omugenyi omukulu yali Deputy Speaker of Parliament Right Honorable Jacob Olanya. Akatabo kano kalimu ensonga nnyingi nnyo, mulimu ensonga za constitutional law, public law byonna biwetaaga okumanya gwe munnanga asoma amateeka nawe omuyizi aplanning okubeera nga ate osoma amateeka. Akatabo kano nno munnange kekwate kali ku mitwalo 10 gyokka ku mitwalo 10 munnange ofuna akatabo naye nga bw'obanga oyagala okufuna akatabo ako osobola okubeera nga okya ku namba y'essimu eno eri 0702 9076 0702 9076 enamba gyosobola okubeera nga ate oyitako mukwano n'obeera nga obookinga okusobola okulaba nti ofuna akatabo ako ate osome omanye ate biki ebikalimu n'ebinonogo ki ate ebyateekebwamu. Mbaniriza ate era nga mbaniriza nnyo ddala naye nga kansoke mpe mwami Kyaguba Katongole omukisa abuuze kuba tulaba n'oluvannyuma tugende maaso. The Voltage program gy'oli mu kulaba sebo tusanyusa okulaba namwe kubasanga mwebale kwekuuma nembeera nga muli balamu ne mwenna abatudde nga batulaba lunaku luno olwaleero tubandiza leero mande nga bali kuyita mu weekend nga muli balamu afunye ebifulu namwe twasaasiddeko nnyo era nina mukwano gwange kansala w'abavubuka mu Central Division bambi bawe avudde mu bulamu bw'ensi na freedom accident ekyengera. So very sorry Hadija, tukusaba Mukama Katonda akugumye era n'omugenzi omwoyo gwe Mukama Katonda aguwumuze mirembe. Ebyo tumanyi bulungi nti Katonda yatuwera yatujjako ate nga nakyogera nti Katonda atuwa kye tusinga okwagala. So n'olwekyo muganda waffe oyo gyagenze katumusabire Omukama Katonda abeere ng'omwoyo gwagulamuza kisa. Abantu bangi abafunye ebizibu mu weekend nyambulunaku luno olwaleero naye byonna tugamba nti tubikwase Mukama yasinga okutegeera kiki tusinga okwetaaga. So tujja kubasaasira then naabo abafunye amasanyu nammwe tubasanyukiddeko nnyo. Tumanyi bulungi abali mu masanyu waliwo abali ebweru abali mu masanyu bali kusanyuka naye ekyo tekitugaana kubeera nga tuli kigaana gwanga kugenda mu maaso. Yes. So tujja kukiza tubulayo ennaku ntini nnyo omukulembeze w'eggwanga alayire era nja kubasaba Bannayuganda ffenna tubeere bumu tubeere bakakkamu
eggwanga lyaffe tulitwale mu maaso nga tulina emirembe tuleme kwetaba mu butabanguko bw'ensi eno. Omukama Katonda abankuumire nga mutuula mulaba era tubeere ffenna kyonna ekiganye mutuwabule ffe tetuliwo kuyiga era mutubuulire kubanga niwo bya myaka 9 okumanya okuyiga tekuggwaayo. Tujja kubeera wamu nammwe era byonna bye munaatugamba bye tugenda okugenderako. Otherwise tubasabira wiiki etambule bulungi, wiiki ebeere ya ssanyu, wiiki ebeere ya mirembe. Mwebale nnyo abo abateekako ne wano tetulema kwebaza management ya The Alternative kuba nti programu yaffe eno esobodde okubeera nga eri consistent. Nammwe management tujja kubeebaza era okuba nti temusuuliridde bannayuganda abaagala okumanya n'okuba nti musobola okuteekamu obudde bwammwe buli kaseera ne tuba nga tuli ffenna buli Monday ne Friday. So abantu basiima kubanga gye babeera nga tebasobola kutuuka mu budde kutuula ku TV zaabwe kulaba niwaba ali mu motoka ng'ali mu kajjaamu jamu waffe ono bwe tumanyi obulungi asobola okugenda ng'awuliriza nga amanya ki ekifa mu ggwanga na biki ebitambula mu maaso mu ggwanga lyaffe. So mwebale kuteekako programu yaffe eno The Voltage, abantu bagisiima abali ebweru w'eggwanga n'abali wano mu ggwanga. So tujja kubasaba just nti bongere baleete obulangu ku programu zaffe eza The Alternative tube nga tutambula nabo. Okwo kwe kubalamusaako mbadde nsobola okubalamusa mu kiramuso eky'Olusiraamu nti assalamu alaikum wa alaikum assalam. Abasiraamu bagamba baffe abali mu kisiibo nedda omanyi tukkiriza tugamba bugambi assalamu alaikum, oyo oli n'agamba wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. So sirina kye ntamanyi ekisiibo nja kusiiba mu nnaku zange ezijja jasiba sitati. Jasiba sitati. Oyo mwami ng'abuuza ate ku bantu tudde obuuyi eno ewa mwami Mayanja naye abuuze kuba tulaba. Mwami Mayanja tusanise okulaba ku mulundi guli tetwali naawe naye twali naawe mu mwoyo. Twesiimye okuba nga tukulabeko olwaleero. Batulaba akawungezi kolwaleero malamusiza nebaza mirimu nebaza abo bonna abekomidde ku Voltage. Ninamu obusumbuwasumbuwa nti olumu nemererwa okutuuka mukimanyi nti tukyali mu lockdown naye bannaffe abaweebwa obuyinza bw'otukulembera baatukubagiza na misolo mipya. It is really challenging. Amusolo ku mafuta. So bingi n'engano ffe abali b'ekikomando tetumanyi we tulaga. So bimu ebitu challenging byebyo ne tutabeerawo naye nga in reality twandibadde wano every Friday and every Monday. So netondera abalaba programu eno wembasobodde kubeerawo naye ndi musanyufu nti finally nzize wakati mu kugezesebwa okungi awo mwe survived an accident awo nga tujja nga kibe naye kimukama ayambye n'otuuka naye ndi musanyufu okubeera wano. Tusanyusa okulaba kulikirayo nnyo ddala gy'obadde. Weekend kuva ku weekend twasemba kulabagana ku lunaku lwa Monday. Week etambudde etya, weekend etambudde etya, mawulire kyagaliyo gy'obadde ffe gye tutabadde. Weekend yange ebiseera ebisinga nze siba nnyo na events ziri awo. Ebintu ebisingamu obungi ze mbirabanga ebya bulijjo, so kalubirira okwawulamu kiki kye bagamba ekikoze weekend. I can only talk about my daughter reminding me every now and again that okola di birthday ya and every day nino mulimba nti ku Sunday. Sunday naye ng'ekituufu kiri nti bwe ngatagattamu ebibalo sobola kumuwa ekyayita birthday. For me it's a challenge. Kwezi ekikulu nti Friday ngenda mu kooti ne Ojobira Augustine tugenda for ruling oba judgment. Simanyi oba nasula kitalya kwolwo olunaku ku musango baluzira oba nasula waka naye ndi bwenti. The offense is common nuisance. It came as a result of a demonstration against the mismanagement in Bank of Uganda, the DFCU taking over Crane Bank. It was interpreted as an act of being a common nuisance, which is contrary to the law.
tugumazeemu emyaka ndozanga 2 n'ekitundu nga tuguwoza naye finally gugenda kugwa. I can't predict the results but I'm scared. So ebirala byonna ng'ekyo tekinnavaawo. Yes. No. Okusinziira court naddala zino eza magistrate, you can never tell what determines a decision y'omulamuzi. If the magistrate in his good moods asobola okululinga following the books. If she has received because they say this offense is rampant now. Now, I don't know how they measure the rampancy, but it can determine also a rule, a sentence, or a punishment, or a pardon. Okay. So I can't predict. If it was High Court, I could be confident that my lawyers have done a great job. I can't. Sisobola chiba Jacob Boba koze chetagisa. They have tried to show court that this was an act of a concerned citizen. It is a command of our constitution, but also it was within our rights under Chapter 4. Yes, so I am confident with what our lawyers have done, but the fate now is our fate is before the magistrate, and anything can happen. Okay. Oyo ye mwami Mayanja mumuwuliddeko bulungi nnyo nnyini ddala abaali bamubuuza wiiki eri ewedde musobodde okubanga ate mumukubako eriiso ne mumukakasa nti waali era leero wali mu studio tugenda kuba tutambula ffena mpaka ssaawa ate 3 ez'ekiro ky'olunaku luno olwaleero tugenda kuba tutunuulira ensonga nga bwe nazibagambye ensonga y'aba poliisi abagobeddwa 15 baali dismissed over corruption and indiscipline. So betugenda okubanga tutunuulira tugenda kuba tutunuulira ensonga ya crisis eri mu ggwanga erya Chad ate tutunene ensonga yaba UPDF abalinyisiddwa amadaala ag'enjawulo. Ze zimu ku themes zaffe z'olunaku luno olwaleero era zetugenda okubanga ate tukubaganyako ebirowoozo naye nga tugenda okubanga tutandika n'ensonga y'aba officers 15 abali dismissed. But bali dismissed over corruption and indiscipline nga omwogezi wa poliisi bw'ayogedde omwami Fred Enanga era nga ono ayogeredde mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire olutudde olunaku luno olwaleero era nga bano emisango gyonna egibadde gibavunaanibwa gy'abasse mu V era nga bagobeddwa. Yes, bagobeddwa. Deputy Inspector General Police Major General Paul Lokech yagambye nti nebo banagezaako okwapiringa bajja kuba tebakyetaaga services zaabwe nti bw'onaabanga omusango gukusinze ojja kubeera nga ate munange ogobebwa mu police. Mwezi oguwedde Chief Political Commissar AIGP Hassan Kasinje naye yagamba nti mulundi guno tewagenda kubeerawo ku transferring bati bw'obanga obadde omusango gukusinze nga olidde enguzine omusango ne gukusinga mu transferring bano twalibwa mu district ey'enjawulo ku luno bwe gunaaba gukusinze munange ojja kubanga munange osavinga ekibonerezo kyo etteeka lirikiriya teri kugamba mbu ate nze ku luno ojja kubanga mpitawo nga bwe kibadde nga kibeera nti ono bwe gumusinga mugenda olaba bamugye mu Kampala bwabanga badde mu Kampala nga bamutransferring nga bamutwala mu kitundu ekirala. So ku luno ndoza katusuubire nti kigenda kubeera nga bwe kyogeddwa nti munange bwe kinaaba nti omusango gukusinze ogenda kubanga munange ate owummuzibwa. Mu rankings eziise oba ez'enjawulo ze tulabako poliisi ebadde ekwata ebadde scoring 70%. Percentage nnene nnyo okuba nti bakulira nnyo ensonga y'okulya enguzi. So byonna tugenda okubanga tutandikira yensonga tugenda okubanga tutandikirako okwogerako olunaku luno olwaleero era nga twagala tuwulire okuva eri ba panelists baffe bo ki kye boogera ku nsonga eno. Katandikire ddala ne mwami Mayanja. Well, abasirikale be bagobye nawulire malungi oba mabi, I don't know, but njaga kubuuza one sibifolowinze kubeera nga ndooza byogedde lwaleero and two I withdrew my audience to Mwami Enanga Fred. Unfortunately, is a good PR officer, a man who can deceive on camera and it doesn't get affected. I respect him so much
nti omulimu gwe bamuwasi gwe njagala akole so obutamunyiigira buli lunaku nasalawo obutaddamu mulaba yadde omuwuliriza. I think as a Ugandan nja kubira poliisi engalo mu kaseera nga kano nga waliwo ebinene ebisasamaza okuvaayo netwayo ku mawulire amalungi. Right now there is only one piece of news in Uganda, one or two. One is the vulgar, the obscene taxes proposed by the regime. That's the only news. Now, how do you divert such kind of bad news to the population? You come up with a gesture. Corruption in police and elsewhere, it's common. Ruyimba, Chisanja after Chisanja, police is corrupt, police is corrupt. Now, the best opportune time okulaga abantu nti olina kyokola to this police, to this corrupt police. Olina okukireeta ng'olina kyobika oba kyojjawo, because I don't think you can separate corruption with the current government. You can't. The current government. No, actually, already babadde batugamba. They recruit almost every year. Nibadde nga bakugambye nti babadde nga bakwata ngobye e Kampala. Nti obubbi kimenya amateeka e Kampala. Ekibonerezo nga tukuteeka ekyengwegwa. Ye ekyengwegwa gw'omubbi. Ogenda ekyengwegwa oba olokose. Eyo yo batofuse mubbi. Batugambye babale nnyo beba. That's why for me I'm happy. Today they have confessed that obubbi bwa police ebadde project. Ebadde bagimanaginga. Ti omubbi yabbye e Kampala ekibonerezo tumutwale Hoima. Gyoli Hoima yo waliyo mayinja teriyo bantu. Omuntu asigaddeyo. Omubbi abamubbi abba mu muzikiti, abba mu church, abba mu lodge ne musaba abba bwaba afunye opportunity. Nakubaga amayembe gabeera strict galaba mu nzikiza. So omubbi abamubbi. Ati omupolisi wagamba nti bano juzi we twakwata twali tetubagobe ne twaba kyusa. Kitegeeza nti obubbi ebadde project ya police era ekyali. And right now omuntu agoberera asaana atunulire. Maybe police egenda kukyusa mu ngeri gyebadde emanaginga mu corruption. It is not going to end, but they are repackaging it, they are rebranding it. Now bano be bakutte olwaleero tebafiitinze mu program empya. That's what I can say. So it's not something that should make me happy. Neither am I supposed to be sad about it, because this is Uganda. And this is the NRM. They are here Pakalasti. So if they are here for Pakalasti, we must get used of the bad things that they have made to look good. Corruption is now good. You are a cadre if you are corrupt. You are what? President Museveni said, I wish I had 10 Kaiburas. The next day said, I had Kawukomin police. Now who is fooling who? So if you now tusinga tuvaano ne tugenda across the road ne tubuza abantu 10, what defines a good policeman? What is the duty of a good policeman? Anyachiman njaga kubuza Robert ali mu studio. What defines a good policeman and what is the duty of that policeman? Keeping law and order. What do you mean? Tukiteke mu Luganda. Obuza mu Luzungu, what defines a good policeman? Okay, kanchikudize mu Luganda. Biki ebinyonyola omupoliisi omulungi era omulimu gw'omupoliisi omulungi eri abantu n'eri abamu omulimu gwe guliwo. Ekisookera ddala ekinyonyola omupoliisi omulungi kukuuma amateeka naawe omuntu wa bulijjo akulaga ekyokukola mu butuufu. Kati ekinyonyola omupoliisi omukyamu yoyo amanye okukuuma amateeka. Omukyamu mumanyi njagala emirimu gyo. What is the daily occupation of a good cop? Oyagadde nkwawulira ebintu bibiri sekyo? Njagala definition y'omupoliisi omulungi n'emirimu gye. Okuuma amateeka n'ogateekesa mu nkola. Ekyomulimu ogwa police. Yes. So what are the orders?
kuba nti gwe nga gwe tomanyi kyakola najja n'akigamba nti sebo olinakola kino. Now suppose singa mukama wamuwa a very bad order and he implements it, abeera mu police mulungi oba mubi? What do you differentiate between a bad order from the head? An order which is contrary to the law. So meaning for us, we are the policeman enforces the order that is not contrary to the law. I'm saying wangambient no. You can that's a caption. You want to take to divert me from telling the country the truth which is in the law. A police officer will never do something which is contrary to the law from like when he's given an order. Thank you very much. When if you do something which is not which is not in line that you're supposed to do, then you're doing contrary. Exactly. They were doing contrary to what they were supposed to do. Nti mu Uganda tukirabye omulundi ogutali gumu oba ebiri oba mwenda ng'abasirikale bamwe abasirikale b'eggwanga lyammwe naawe mwoli be patriotic at least. Yes. And patriotism is not forced. No, you are in this country, right? Angambye nti ndabye ku bapoliisi nga bakolera ku biragiro ebyabakama baabwe ne bakola ebikolwa omuntu omu bye yayita heinous ebyebive ebitalabwangako. Ekisinga obunene kyekyakolebwa ku CPS nga kiduumirwa afande Alon we bakima omukyala Alon Baguma we bakima omukyala makage ne bamuleeta ku CPS ne bamukolako ebikolwa ebyefujjo besagala kuteeka ku kamera wano naafu. Sebuufu ali mukomera owapayi naye omusirikale eyamukulembera mu bino era eyamuwa leverage. Yajatuulira gyali. But I've seen police officers okukuba mu mateeka ga Uganda kibonerezo. It can only be sanctioned by court. So how often have we seen police officers nga bakuba nga basamba nga bafumita ebiso? You see, and they are acting on orders. So these acts have become so rampant kati bya bulijjo. In fact omwami omu yagamba basajja bakwata mundu akubye oluyi mwebaze akubye oluyi ng'alina mundu mwebaze kubanga emundu tefulumya bimuli akusonyiye kukuba sasi. In other words wabadde oli entitled to sasi nakubamu oluyi kabanga webaza katonda webale nnyo bano abasajja abagunyufu ankubye oluyi nansonyiwe sasi. That is Uganda for you. So for me, I'm not excited over Babagobie or Babasivie. It's a rotten police. I'm only hopeful. Government is against Kidizamwe Nunchi. Government respecting abantu. Government etambulira ku mateeka n'enfuge y'amateeka. Bwenejja ejja kubeera nga defininga bulungi ge tuyita amateeka n'ebiragiro. Bange ebiragiro tebirina contradicting amateeka. Ebiragiro tebirina kubeera waggulu w'amateeka. Amateeka gasigala gali waggulu. Kakati ene y'abano it is order from above. Order from above. So eri government bwerijja abapolisi baffe tujja bawa ekitiibwa tetujja bambazanga bano abali kukuba ennaku zino banyumira. I'm so entertained when I see this new blend of uniforms. About traffic? Yes, they remind me akayimba ke nalaba nga nkula abasajja aba Cameroon be bakayimba bali kudoza police oba police ya Cameroon. Buli mwana yakulira myaka gye nakulira moro oluyimba yalulaba. So wendaba abapolisi olwaleero banzijukiza those days. So ninda government eyo eyabakulembeze abarespecting abantu abafugisa amateeka nabeko police eyo bwerifaanana. Okay, Mwami Kyaguba nawe katudde ku side eyo nti gwe kicho yogera ku nsonga y'abaana aba police aba dismissingiddwa. Kyamukisa mulungi ti we tuli mu ggwanga lino buli omu amanyi kye bayita amateeka. Okujja kyemmanyi kyetwasooka okumanya kyemmanyi lwaki kino nkyogedde bwe ntyo. At least niwobeera ng'oli waka omuzaddewo alina kyakugamba nti kino kikole ng'akulagira n'alina waliwo kyakugamba nti omanyi
kino oba okikoze oba oyonoona ate kino tekyetaagisa kukolebwa ng'oli mu maka. Exactly. Tokomawo kiro obanga zituzisaawa nnya munnaye sulirayo ddala ebyo abazadde baabitugamba. So okujjako ng'oyo ali awo nga muzadde we teyamuzaala ng'era ye yagwa bubi okuva mu nsi n'aba ng'ali awo kitategeerekeka ekitagasa oyo aba tasobola kumanya mateeka kyeki. N'ekirala nti eky'omukisa kye tulina okuva etwafuna UPE oba wayingirako mu ssomero mu primary okuva we twafuna UPE was it 1997 1998 UPE egezeza ekoze kyamaanyi nnyo okumanyisa omuntu kubanga obeera ku ssomero mu primary bakubuuza what is the role of a police officer of a policeman gwe kennyini noddamu answer nga answer esooka to keep law and order kakitegeeza order kifollowinga keeping law meaning okwasiza amateeka n'ogateesa mu nkola kati order weebeze nga amateeka gakulemye gwe oyagala gamenya then order nejja negamba kati order erina gwe nina kuteekateeka bweti omanye nti etteeka liri nina kuteekateeka bwenti order gye ndi mukola bwebagamba nti order mwena mulina okuba nti mulina okukola ki okugondera amateeka ogwoyo aduumidde nti order. So we tuba twagala kugenda astray tumenye amateeka then police officers come in ne batugamba nti omanyi kino mulina kikola bwe muti ne bwe muti ne bwe muti. Wazira omuggo abapolisi baffe gwe bakwata nga bagulina bayida wosanga mu police ng'akutte omuggo tomuvunaana naye nze wensanga muganda wange Mayanja ng'alina omuggo nga ntambula wano ng'ali mu kutambula mu kkubo ne ngamba bugambi nti Mayanja ankubye ekyamazima ng'amuwaayira guyinza okubeera omusango nkituufu ankubye kubanga tebagenda measuring nebagenda kugenda bugenzi wali ku police n'ofuna gundi empapula zo n'ozijjuza nti omusajja musanze n'omuggo n'akola ki naye omupoliisi kubanga bakutraininga woba oli mu poliisi bamutraininga ogwo omuggo gwasooka n'okukwata nga ne muntu tebanagimuwa ng'agenze mu training. So ekyo si kizibu gwasooka okukozesa ng'ali mu training nti omuggo guno oguzanyisa bwoti n'okola bwoti n'okola bwoti ng'emuntu tenajja bw'ogusanga tomala gakuba. So yes, so webanga mulimu ebitali bituufu omuntu waffe wa bulijjo kyali mukola bajja mugunjula nga bamutereeza amateeka asobole okugondera amateeka. Kati oyo tetugenda nnyo kumulwako olw'okuba nti bakubonereza. So okuwumuza abapoliisi baffe mu ggwanga ekyo nja kusanyukira poliisi. Last time I was here commending police olw'omulimu gwe yakola nti ekendeezezza ku bumenyi bw'amateeka mu bitundu ebimu. Exactly. Abasinakinga obusimu abakola ki at least twakendeeza ku report. There was less movement and interaction of the population. At least police I commended you for that good job mukikoze era mwebale. However kino ekiriwo right now ekyokuba nti mugyewo ne muwumuza abantu abapoliisi 150 nze nja kusooka kutunulira which rank of police officers be bawumuza then awo nja kufuna my judgment ngambe nti okay being kubanga leero waliwo n'omusirikale kopolo akubye abasirikale bafa amasasi bakomanda be mubali enguzi ne batamuwaako oli yadifiringa omwana bwamala odifiringa omwana ye olwamukwata ng'ono yali mu kukwata kati ate bwe yavaayo enguzi yagiwa bano efayire ebulankane omusajja omusibe ne bamuta bamaze omuta musajja n'agamba yo ote omuntu gwe nakutte eggulu bamutatte kiyakoze kuvaayo genda kusinsimula bali masasi ate nakwata n'akasimu n'agamba baganda bange emundu mugende mugijje mu kitundu bwe kiti we nagitadde n'amasasi gamu. So okuba n'emmundu nakyo kibawa ebbeetu okuba nti bazza emisango emirala kubanga alina emmundu. Kisinziira kati naawe ranka ki be bawumuzza awo ngenda okutunuulira naye
kirungi poliisi yakoze kubanga n'abalala bajja kutya okutandika okwenyigira mu kweyongera okulya enguzi kubanga ne president yakyogera n'agamba nti ekigenda akendeeza kubanga president yakyogera n'agamba if you failed okola omulimu gwammwe diligently with that high integrity you will live. Essaawa zino tuli mu biseera bya curfew yes nti bw'obanga otambula past curfew time olimi olwogera kasita ofunye ekikonde nga mwami Mayanja bwe yatugamba ku mulundi guli nti kasita ofunye ekikonde n'okigatta n'ekyofiisa bweki ne byeriraana awo oba osobola okutambula lwaki omuntu yali agadde atambule mu curfew ekyokubiri mulimu ebizibu ebimu nga tebyebereka obanga oli mulwadde nga mu butuufu tukulaba poliisi akulaba ngaoli mulwadde naye ebyo ebyenguzi omuntu n'ova eri n'owaayo gwe owaddeyo n'oyo gwe bagiwa mwenna ababiri mubeera basobya kyova olaba enguzi tekolebwa muntu omu ekolebwa two parties gwe nange olw'okuba nze nsobola okuyamba mu kimu n'ogamba leero kankuwa enguzi naye webanga towaddeeyo wa gy'osibira era gy'osibira gwe wogamba nti let the law take its course what happens next kubanze njagala omusirikale ansange ankwate aŋambe nti lwaki otambula ekiro wembanga kyeyeetaaga okumunyonyola nga kyakwata mu nsawo mba nkoze musango okumunyonyola okwanga use my mouth nekugamba muganda wange ndi mu kutambula ekiro kubanga mbadde nva wali nzira waka exactly and if you want okukakasa nti I'm going home you escort me that's what the police military used to do nga obanga ogwo bakusanze ne bagamba nti muganda wange ate ovaawa obagamba naye mbadde nawe enva oba kugenva kudduuka nvagula oba nva ku pharmacy gula mpeke naye ngenda waka wali okakasa nti wewe wakawo abasirikale bakuwerekera tuko konkone wotugambye mu lockdown zijukira omuntu mukyale waffe mukyala wa jjange bamukwatanga ali waka ku lubalazi duuka liri waka wenyini woli okiwulidde abaasi bawo bwati ne bamukwata mbwa akola past curfew time ekyo kyo njakikkiriza kubanga webanga bamukwata naye wobanga oguddewo edduuka meaning you are attracting people to come to your home kati singa omuntu akola ekikyamu ajjamu obwo obudde whereby people are not allowed to move mu budde bwa curfew people are not allowed to move abaali kutaasizza ng'omuntu oyo omukyamu aze ku dduuka lyo okola ki kati era webanga bamukwata mweyo embeera nga bamukwatira waka wali ku lubalaza naye ng'edduuka lyagudde yali agala kuguza nze omuyise yeekanga omusirikale n'ajja asibewo tukitereeze yeekanga omusirikale yes anti yali asibawo ng'alabye abasirikale yes kati lwaki yasibawo nga abasirikale tebanajja nedda yeekanga olwalaba abasirikale baabo nti kanziruke ngende nzigalewo oluggi lwange abasirikale balebe naye security etandika naawe before nga tenatuuka ku mulala bw'obanga omanyi nti oli mukolera under threat w'oli mukolera si walungi ate abasirikale nga bazze kutaasa for example nze nkuwadde example y'omuntu omukyamu asobola okujja wano najja nayingira n'ekiso wano n'agamba mpa zonna z'olina abantu mwebali yes so bw'obanga omanyi nti abantu tebali mu kutambula niwo n'okuba enduulu tewali agenda kujja kutaasa munnaye galawo ng'obudde bukyali you observe we are not telling you to observe amateeka ga police but observe the curfew time which was imposed by the president okwewonya covid okukwata exactly kati oli yennyini ayogedde nekigambo n'agamba nti poliisi yatugamba nti olwa curfew abantu bakyatambula emisango gikendedde curfew ekyasavinga purpose basically naddala wano mu Kampala wano otuli curfew yemu ku nsibuko ya corruption no banaye curfew etandise wano mu March etandise mu March corruption ebaddewo era twogera corruption ever since we twazaalibwa nti corruption yeyongedde nnyo ate mu biseera bino ebya lockdown nga mugiwaani
nze sigenda kugamba kubanze nze personally siwangako muntu 10. So I will not guarantee the statement the statement that you're giving me right now is correct, because me personally have never seen someone or alimu kuwa police or LDU enguzi. However, byogerebwa by majority of Ugandans abatambula naddala abo abatambula ekirabo bava mu bbala ekiro amabala magale. Lwaki gwotambula n'ogenda mu bbala magale tetunaba kugambako okujjako wa muganda wange Ruzira amabala magale Ruzira si magale naye Kololo magule ne Bugolobe magule nze amabala n'entinda magule ne Mutundwe magule kijja kinkola bubi nti olwokuba sigenda mu bbala nyiza obutamanya naye nga nze kyemmanyi amabala magale by the order of the principal of the president amabala gonna magale. So tetugenda n'ekyo nti olwokuba obadde ova mu bbaala yo gwe gye tamanyi nti oba nzigule poliisi wekukwata kkiriza ogende ku poliisi omusango ogambe nti banaye ekituufu namenye etteeka lya kafyu naye engasi oba omenye etteeka lya kafyu ekikujjayo kyekino oteekeyo omusango baba kutwala mu kooti bakutwale because of that kooti ekute. Tolowooza nti kino eno yengeri emu poliisi gyezenge ekolamu emirimu gyayo nti bwe bakusanga nti walidde enguzi mu kibuga Kampala transferring wano twalibwa mu kitundu ekirala oba ki, tolowooza nti kiyinza osigala nga kyekimu nga jesi bino bibaddewo bubeezi bino bakyogeddeko boogezi nti munaye bw'onaabanga ozizza omusango nga kukusse mu vi ojja kubanga owumuzibwa. Then twalibadde tetukyogerako wano ku the alternative. Twalibadde tugamba bugambi poliisi ekyo kyekyo obadde ng'okola era kyemmanyi kyokoze leero era kyogenda okukola nga tugamba nti bwe byali era bwe biriba naye olw'okuba nti tulabye verdict olwali ntugamba nga afande nanga agamba nti tubawummuzza n'omusango n'aguteekako ensonga lwaki babawummuzza. I think we need to commend that to say please what you've done is good, let that one serve as an example to other people. However, let it serve to other people, but I asked about the question of ranks. Is it acting on junior officers? Is it acting on seniors, or it's acting on everyone? So bwe tunamala okwetegereza bulungi ne tulaba nti this statement ne bano bonna be bakozeeko ekintu ekyo they are mixed with the senior and junior officers, I think tujja kumanya nti what police has done kye kirungi. Naye webanga bakute kuba only juniors nja kusooka nteekawo question mark kubanga nange kenyini natunuuliranga waliwo ebyetaaga osooka kubanga ono junior ali mu kutambula wano obanga yali enguzi naye waavudde bajja mubuuza twakutumye kyogamba mu kkubo tosanzeemu bantu bava mu bbaala nga muganda wange bwagambye kolo nti mabaala magule ojja ompe report. Nze ndi ku station, I've deployed people bagende bakomye bajje baleete report yaabwe. Come back president webali balwana mu nsiko webagenda okulwana mugenze 10 mukomewo 10 mukomewo nga you've captured other people and even other guns. So we mugenda mukapturinge emundu mukapturinge nabo be muconvincinze babegatteko kati abapolisi baffe tubagamba you've been deployed muline kubo mugende mukole diligently mujje n'abantu be mugambe nti bano tubasanze bava mu bbaala ez'ekkololo bano tubasanze bano tubasanze ba boda bavuga mu buno obudde bano tubasanze mulimu ne report yenkoze nti ono mulimu mukyala gundi ne namba yesimu twamusanze ava mu pharmacy ne mukyala gundi twamusanze ava Kirudu hospital kumujjanjaba nga ava ku kino nono twamusanze ava Kawempe kumujjanjaba ava kuzaala mu budde bwa kafyu. If that one is not being done at police stations and police posts, meaning everyone enguzi agirimu, because people are moving even people are moving past curfew time. Kitegeeza enguzi
sisuubira nti buli ajja wooli ng'oli mumusonyiwa busonyi okay you just wave that person to go gwegenda okitegeera yes so mu kutunuulira okwange tujja kitunuuliramu nga report comprehensive report evuddeyo kwabo ne bwe badde bakolera exactly nga tumaze okulaba ani this one deserved it, this one doesn't, the other one they would have touched on this one than taking this one because we know everything there. Tuyenze mwami kyakuba tukyagenderera maaso the voltage program joli mukulaba tugezaako okubanga tugayagaya mu nsonga y'aba police officers 15 ate aba dismissingiddwa ku nsonga z'enguzi awamu n'ensonga za indiscipline ez'enjawulo. So tukyagenderera maaso nga tugitunulira naye nga ssaawa yaffe eno esooka enakiro okubanga ate atujiwunzika eddakiika ebulamunana okuwera essaawa 2 ez'akawungezi k'olunaku luno olwaleero okujjukiza munnange anti show eno bw'obanga tosobodde giraba bulungi nnyo ku Facebook ojja kugiraba ku YouTube channel yaffe eri The Alternative Uganda ojja kubanga munnange osobola okubeera nga olaba show eno okuva gyetandikidde okutuuka waate gye n'abeera ekomekerezeddwa naye nga tukyagenderera maaso so ayina ekibuuzo oba kyowabula agenda mu comment section yaffe The Alternative Uganda mu comment section tekayo comment yo tekayo ekibuuzo kyo ate mukwano gwange ngenda kubanga munnange mbisoma mu ssaawa yaffe ey'okubiri naye nga mwenna abaliko mwebale nnyo mwebalire ddala mwamimanye tukyatunulira ate era ensonga eno ey'aba police aba dismissingiddwa okusinziira ku ngeri gye badde olaba police n'engeri gye badde tambuzamu emirimu gyabwe n'engeri gye babadde bakolamu mu kulaba okwo olowooza nti kino kinaateekebwa mu nkola nga bwe kyogeddwako apart from okwogerwako obwogezi nti yes bw'onaabanga omusango gukuse mu vi ogenda kubanga munnange ogobebwa butereevu nti ne bw'onaabeera nga okoze appeal tojja kubeera nga ate oddibwamu omulundi ogwokubiri. Nagambye bino ebya police ne corruption ebimpa na appetite kunyumyako. Nagambye eno yabadde publicity stint by the regime. Wabaddewo ebibi bingi wetaagawo diversion oddeyo weeterezi. It was absurd for the Minister of Finance najja n'atubuulira amendments zayagala mu misolo. One which caught the public attention nti agenda kukomyawo road license ya mitwalo 2 mitwalo 5 ku boda nga tetunaba namuyambako n'akomawo bakolo yali anywedde bikinaga bagenza okizuula tetulina sente zinaakuŋŋaanya omusolo ogufaanana bwe gutyo so kakati tugutadde ku mafuta singi 10 ku buli lita naye nga minisita y'omu yeerabidde nti at the introduction of value added tax bagamba agenda kusasulwa end user and fuel is one of the items a single kuleta chi so they are adding another tax on an already a taxed item chikolawo kam Uganda so kati enguzi mu Uganda police is giving us a very nice episode but they are struggling okuteka plaster ku kiwundu kya cancer. In fact enguzi mu Uganda njigerageranya n'enguudo. I enjoy my rides in the morning and very sida. Ngandaba I have noted nti Portobello Road buli mwaka balina ogikolako repair w'ebiraka. Naye climax gye nalabye company gye bawadde okukuba ebiraka mu nguudo. Omu ku bakozi asaasanya Collins ne Boots. Kyansanyusiza so I can compare embozi ya police ku corruption ne katemba ali mu kutukolera enguudo. Lwaki aba police we batuuka tebasobola kwejjanjaba. For police to be corruption free yetaagawo some other force to help them. It would be the public. Naye owulidde Robert does not differentiate between order ekiragiro and the order as in like fena tukimanyi tuvugira ku ddyo oba kkono. So that is the order here. Tuvugira kuchi? One of the duty of a police officer is to make sure that tusigala tuvugira ku ddyo. Not necessarily that waliwo yakedde ncha nakola ki? Nagamba kati mukole bwe muti. We all know that in the morning people come and open their shops and go about their normal work. That is the order. You understand? Hakati tetumanyi police
qualifications, recruitment, rank and file. Tetumanyi buvunanyizibwa bwa senior superintendent of police. Era tetumanyi ani supervisor wa senior superintendent of police. Gwani atamanyi. Nzija nawe tomanyi. Anti mzimbuziza gwani atamanyi. Gwe tomanyi. Anti gwani atamanyi. Gwe tomanyi. No, that's not the answer. You Ugandan, you don't know. No. Kubanga ate tukira mukumula mutukira kwati kuma musawa ya feyo. Ani. Gwe Robert Chaguba. Gwe Robert Chaguba. Gwani atamanyi omugaso kwa senior superintendent of police. Sigambe mugaso gwe nkubuziza. Tomanyi mandate ye. Ati gwani. Tomanyi ani supervisor we. Then you ask as a local person, not a police officer, because police officers, all police officers know where they go, where they pass, where they stop. Excellent. And where someone starts from. Excellent. Yes. So a senior superintendent is different. Katsoka tumala okumulamu ate tubere nga tukomawo mu ssaawa yaffe ey'okubiri the voltage ye program gy'oli mu kulaba ate temuvaawo. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-607252 under the name Alternative Digital,
or our mobile money numbers 0702 900076 or 0783 047785. Alternative Digitalk, real issues, real talk. The Alternative Digitalk, real issues, real talk. Akurikira nyembera muko mukono gwange dashika ziri bili ateza kaita kusawa ebili za kangezi ko na kuno ralero ambabuza ko energy msizido kubanga mutulaba abatulabira mu gwanga Uganda awamu ne bitundu begwanga ebinja ulo bamekwano mwebale nyo mwebali dalo mulimu gwomukola gwa manyi atera omulimu gwomukola gwa tendo nyonyi ni dala bwulira kakengere kano mkono gwa nkakona ngomanya nti the voltage program joli mukulaba era nga tutambulira mpaka sawa 3 ate eze kiro kyoluna kuno olwalero amusawa yafe so tubadde tutunulira ensonga yaba officers aba dismissing bya ku duty ku mirimu gyabwe era nga gitubadde tugayagaya munenga wetugendedde mu kumulamu mwami Mayanja ne mwami Chako wadde balina ensonga ate buli omu ensonga gyayogerako nga ayagala munne amuddemu nga bona abuuzo no n'oli abuuzo oli nenga tukyagenda maaso amusawo yaffe eno ey'okubiri mukwano gwange ojja kuba n'omukisa ogwokuba mu studios butereevu obuuze ekibuuzo kyoyagala okubuuza era nga studio line eri 0789 017145 0789017145 enamba gyosobola okubeera nga ate okubako butereevu mu studios n'obuuza ekibuuzo ky'omukwano n'obeera nga oddibwamu enamba y'essimu eri noti 789 noti emu 7 emu 5 noti 789 noti emu 7 emu 5 inaba yesimu gyosobola okukola nga ate okubako mu studios butereevu n'obuuza ekibuuzo kyo mukwano gwange kyoyagala okubuuza tukyagendeddera mu maaso era nga tuli mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri the voltage program gy'oli mu kulaba amanya nze omumbejjaluwe Delirian ndi ne munnange mwami Mayanja Robert Independent Mind talina kibiina mwagwa awamu ne mwami Kyaguba Katongole Robert era nga ono ava mu kibiina ekya NRM tugayagala mu nsonga ez'enjawulo nga bwe ziri ensonga ffe bwe tuzogerako nabikibe bamwetaaga okuwulira okulaba nti tusobola okubanga eggwanga lyaffe lino tulitwalira ddala mu maaso so mukwano gwange tolina kubeera nga osubwa programu eno ebeerawo olunaku lwa Monday n'olunaku olwokutaano ssaawa ebeera emu eyakawungezi ate mpaka ssaawa 3 naye nga nkujjukiza nti gwe munnanga alabye programu eno togiraba wekka tegeeza omulala n'omulala ategeeza omulala n'omulala ategeeza omulala nti munnange show eno eyigiriza ate era ensomesa etugamba nti zimene nafunye show genda buli Monday akawungezi nzekka tegeezaako omulala ate n'oyo naye asobole okubeera nga amanya era afune ekyokuyiga ekyenjawulo bwe tugende mu kumulamu nga bwe mbagambye mwami Mayanja abadde alina ensonga gyakyayogerako katumuwe eddakiika ntono nnyo awumbewumbe ensonga then tugende ku mulamwa gwaffe ate ogwokubiri singa ngambye nga ntandika lwako Robert teyampuliriza poliisi we yatuuka tesobola kweyambayo nga yo ekyokulabirako ye incident eno gy'oyogedde nti omusajja bamulopeera case of defilement n'akola investigation suspecting alina mutwala mu kooti bakama be bo ne bamulyamu sentono naye obusungu ne mukwata n'abakuba amasasi that is how ugly namala n'abagamba nti bunone muntu yamwirisa ide of course ng'alabira ddala is serving a very hopeless institution bakiwulira now Senvanze ngamba nti if police is to be helped to regain its glory abanansi because sebo police is serving abana Uganda a business yayo is not limited to themselves alone bakiwulira this accountability enanga jagezako kola is accounting to the public because at the back of his head akimanyi police balina kubeera ba servant bache naye nkubuuza nti how many people mu katale gy'ogula ennyaanya aba distinguishing between a senior superintendent of a police and a captain bani abamanyi nti omusirikale bw'akola bw'ati ebbanga bwe riti apromotingibwa n'agenda ku rank eno oba tukeera enkyanga mayindi 3 galinga ebijanjaalo ku street
So waliwo ebizibu ebiri institution ebiri fundamental munda mu police nze ng'omu amanyi bwe bakola atasobola kubeera excited over 100 merely picked be bagenda okudismissing. They are going to be given another role. They are not going to be relegated. These are cadres. Bagenda bawa deployment endala. No, they are going to be given other duties in the regime. This regime cannot do away with such resourceful people. Bano babbi barulango. And this regime is about nakugamba nga tonnategeera kyayimiriza bamugemereire. Then you can have a cup of tea about the conversation of corruption and the regime. So nze ngamaliriza nti twetaaga bali bakitandise ne afande mletera police n'omuntu wa bulijjo yamba police ekuyamba. But because it was a non-popular idea, it died on conception. So olwaleero bo benyini be bajjanga okutuula abasalewo naye gwe kati obye tokyabba bulungi bw'obba tojja eno gye tuli kati gwe wummula tuli ku luutinge ababbi abaki nali neesunza okulaba Aaron Baguma nga poliisi emukakkanako emuyuzaayuza ng'ekyokulabirako asaavinga abantu abalala naye Baguma mulangira is a crown prince bamugulira obusuuka obupya ne bamujja wano fe abakopi we tumulabira and is enjoying life somewhere. No sebufu eyalowooza mbu naye akuze nnyo asobola okubuuka n'enzige ng'ate yejansi is serving his punishment. Mu poliisi muno ku CPS nga tukyali very active twasinkana omusajja bamuyita afande what is his name Kalisa was in charge of political and media offenses. Mulum 48. He had served the police for over 19 years at the rank of a captain. Bali recruits be bajje mu field. Baguma is one of them. Another one is this man and I'm forgetting his name. Nga bakajja fresh from the academy. Bakola ndoza ku CPS emyezi ng'ebiri esatu. They become his boss. So how does a police officer gets promoted from this rank to another is a question that should interest the public to understand and appreciate. And what happens to this policeman who has served the forces diligently, nenga jalaga at the top, at the apex of his professional, tell you suvi because abalina okubeera wali ku apex ate tulina wetubajja and it's okay, it is normal. Someone will tell you mukikola mu America kikola ne mu Russia you get, but I want you to understand the motivation of this police officer, this private police officer aweereza diligently naye nga akimanyi nti at the end of the journey teriyo kiriyo. Because think about a magistrate akimanyi tasobola promoting kubeera high court judge. What will be his character? Naye buno obumugira bwajja okutugumbula bwajja okubanga kintu kifu baba gudde mikono IGP tukimanyi talina kubeera muki talina kubeera mu police alina kubeera a senior UPDF officer. Someone is going to jump up. There is Martin Ochola. We know Martin Ochola IGP ku kalenda, but the real IGP azenga akyusibwa and very soon mpozi baziza contract y'obujja naye neyakayihula bali bakagiza obujja. Some few months later, nafuka kawuku. So these are some of the issues public sebo gwabadambuza obuzangani byetamanyi betuta tagululanga kati bano bebesalirawo nti ono akoze bubi ono akoze bulungi ono tumukuze ono tumuleke and ekirala olwokuba bamanyi nti they are doing us a favor to be Ugandans. We don't even have to ask this question. Okay. Ensonga yaba police officers nga tugitadde ku mabbali tugenda kuba tutunuulira ensonga ez'eggwanga lino erya Chad. Mujjukire bafiirwako omukulembeze waabwe ow'eggwanga wiiki ewedde olunaku lwali lwakubiri. Amawulire gafuluma nti munago abadde president eyali yakawangula ekisanja kye eky'omukaaga omugenzi kati Idris Deby yali amaze okuba nga ate assa mukago ogw'enkomerero. Naye bwe yamala okufa mutabani we yamuddira mu bigere linnya lye
teri ntawanyi okwogera naye nga tugenda kuba tugenderaawo naye nga naye Idris so tugenda kuba omutabani ono alina emyaka 37 egy'obukulu ate taata bwe yamala okufa ye n'asalawo okuba nti yagenda okuba nga asikira entebe ya kitaawe okumala emyezi 18 ate mpaka bwe banaddamu okuba nga bakuba akalulu naye nga mu ssemateeka wegwanga lino erya Chad nti omukulembeze gwanga bwabanga avudde mu bulamu bw'ensi eno asobola okubanga atwala eggwanga mu maaso ate ye speaker ate owa parliament yalina olukusa olw'okuba nti atwala ate ekifo kino naye ate twagenda okulaba nga munnange omutabani entebe yagyeddiza dda aba opposition awamu ne ba rebels bo tebakkiriziganya nakyamutabani ono okuba nti ekifo kino akyeddiza era wabaddewo okulwanagana okw'enjawulo mu ggwanga eryo erya Chad era nga ba rebels bano bagambye nti munnange kati bo bakkiriza okutuula mu nteeseganya awamu n'omwami ono ali mu buyinza kati ssaawa zino ate naye yagambye nti mwetegefu okuba nti batuula mu kwogerezeganya balabe nga kyekiddizibwako oba banaakuba ate akalulu civil society organizations mu ggwanga erya Chad nazo babadde bategese okukola okulaga obutali mu mativu nga bagamba nti baagala wabeewo obwenkanya wabeerewo okuba nti amateeka gagobererwa because it's a democratic country so walina okuba nti bagoberera enfuga yennyini nga bwalina okuba nga etambula si kuba nti ebintu byakuwamba buwambi naye tuze tukirabako mu mawanga ag'enjawulo nti munnange taata bwabanga amaze okuva mu bulamu bw'ensi eno omutabani ebiseera ebisinga yamuddira mu bigere ate nga kigenda okuzuuka nti abatabani abo ebiseera ebisinga babeera mu magye ate nga babeera ku ranks ez'enjawulo muzeeyi bw'amala okuvaawo mutabani bwabanga munnamagye amagye ate munnange ge gawamba ekifo ekyo so betugenda okuba nga tutunuulira betugenda okuba nga tutandikirako mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri era nga agenda kuba nga still ntandika ne mwami Mayanja Robert engeri gyali nti ali ku ludda olwa opposition ago tugenda okuba nga tutandika naye nti mwami Mayanja ensasa gendo webanga egudde mu ggwanga lino nga Uganda opposition are you ready? What do you mean by opposition? Opposition Mugamba Nupu Jema City opposition yonna okutwaliza wa oba NRM rebel MPs because there's also opposition. So what do you mean? Muli ready for anything? Opposition because twina government and then opposition. Better distinguishing what you mean by opposition. Because bono take mu kisero kyekimu. Different people oppose different things. You get me? Mpozi zewama olili anchembadde nsaba kwe kusooka okukozesa ekigambo ky'Oluganda muganda wange amanye kye bategeeza kubanga bo abatakkiriziganyiriza mu gavumenti byekola babe abawabula gavumenti ekigambo ky'Oluzungu kibeera opposition mu layman's language mu ntegeera entonotono eyaffe abakola ebyebisolo byetwasoma nga twasoma amateeka kubanga basically law yebeera generalizing ebintu nemanya nti someone ayasomala asobola okukozesa ebigambo bibiri naye nga bitegeeza ebigambo 10 mu gundi zaffe mu vocabulary zaffe so I think bwana Mayanja ojja kukkiriza omumbejja akugambe kyosaana otegeera kubanga oli kuludda oluvuganya government independent. Robert bwe bali tuyita ku voltage nga debate yaba veterinary I will not come because I will have nothing to offer. But I am talking about ekintu kye ninako ekirungi fenna kyensobola okukola kyensobola okuofalinga. Look here, I know mwabo bogamba nti tebawagira government therefore mulimu gwa abawabula manyi bye bawabula oba bye bawakanya na wawe bakoma. I want to give you a very good example. Tekibina cha ANT bo kye bawakanya oba kye badefining in mu opposition kyanjawulo nnyo ne Jema ne FDC oba kitegedde Uganda People's Congress CNRM it is presumed to be in opposition. They are busy enjoying a hegemony in NRM. That is why I'm divorcing my opinions from this word called opposition. But you have to have opposition for different motives.
ezange nazo ndala. But now but tuba twogera ku scenario when a president, a head of state nga mu Uganda ngagudde wansi, I want to say God forbid. Now nkubadde nga sikitegeeza nnyo. One, njogerako mu perspective biri as an African, a very conservative one. I think it is normal omusajja omwana wo mwagaliza emirimu gy'obadde okola naddala ng'obadde emirimu gy'okola gikuweesa ekitiibwa. I can only be shy to attract my son okujja gye nkola nga nkuuta toy. And if I'm very proud of my occupation, it is so normal to omwana wange nandyagadde ajje akole byenkola ki. No, let us not tudeme kwerimba. If you're a mechanic, if you're a celebrated mechanic, of course wandyagaddeyo mutabani wo atwale maaso ki ligaseyo. Omugenzi James Mulwana was an industrialist. Yachima mutabani we mu World Bank, who is a banker by profession. Namugambye ebyo biveeko ebya World Bank tebifuna. Jangu tukole obuswaki, tukole poti z'abaana, tukole obutebe n'obusowaani. And Geoffrey Mulwana is really doing well together ne mwanyina Barbara ne Prim. They're doing a good job. So nze nga Mayanja, this is my opinion, it's my independent opinion. I have no problem whatsoever semakokiro okusikira Mutebi, for instance. So I don't have any problem if Museveni dies and Mwozi wants to take over. He's entitled because as Africans that is the way things are. However, if you ask what opposition can do, bane obuyinza tebulinga kwana mukazi. Obuyinza bugenda koya busemberedde nnyo. If something happened today, Mujega yekaya jinzo okwewunya why Muhoozi Zolos all of a sudden has taken over. I mean, it's very no, don't tell me about the vice president in Uganda. Okay, ajja taking over because fena tukimanyi no mwana yonka vice president Uganda omulimu ogusinga obukulu byakuziikaawo ebito. So ajja kubeerawo in the process y'okuziikwa head of state, but at that the real power will shift to where it belongs. Kati mu Uganda ekyaffe kinyuma tulina ba head of state babiri. Omu ali official omulala ali invisible. Bobo wakanagenda eggulu. Ani ali invisible? Agala batukime. Wali wano. If you want to be a minister in the next government, you don't go to Entebbe, you go to Gulu. If you want a big contract in this regime, you don't go anywhere. Don't turn on your permanent secretary. I'm telling you, you must be on a bus to Gulu. That's where the next head of state is. So wanewafe chinzo obutabeera Muhoozi pase. Ne wabeerawo big uncle asooka n'akikwatamu. Now conversation about opposition. Don't tell me about Semateka. Don't tell me about Semateka. Tewali one. Semateka is for wabanafu. Of course Semateka bajamulira aba CP, bamubulira aba ANT, bamubulira aba JEMA, aba civil society organization. They will tell you about constitution. But in real practice, in the family genda kusooka eyingire mu kisenge yesibireyo, mama agambe naye nange nsobola. Tawa namugaye toyina amajenzi ndi brigadier ndi general. Kojja abagambe look here. We're not a mini experience. I'm just playing out a scenario nga webiyinza okubeera. Kati bamala otuulerera gamba kojja sookayo mutabani akunyuke mama prime minister. Kisobola okukola ne kitambula. Ekyokubiri, we should not be confused by the scenario in Chad because we do not appreciate the politics of Chad. Chulira. Ebiyinza okujjawo ebityo biyinza okujja obulala because Uganda is a very unique country. Uganda bintu bisobola okujja abruptly. This is a country bayitako omuntu omu ngali ali mu kusalira ebitooke bye bamugamba hello look here you are now the head of state nagamba muli serious oba mulimala congratulations your excellency abakyali awo yakosere nga presidential entry je mukimye salute yawo nga yabeeramu emyezi ebiri ate obulana so you need to understand chronology wa politics wa Uganda okudrawing a conclusion. Okay. The opposition now led by NUP it is far away. Tena bana kutuka bana babere excited mu Biden yatadde ku sanction ku batatugambye. America yagabye sanction ku bantu betayogedde manya. Wabadde upate nene kamocha. Era fada navayo nagamba
We are now moving in the right direction. If that is the crop of the opposition you're talking about, an opposition that does not appreciate foreign interests, ne politics, are associated in foreign politics. I'm telling you. No, what do you expect from him? What do you expect from my brother? What do you expect from him? So, nze kyemanyi nti abalina obuyinza olwaleero bakyali so organized. Naye ensonyi we zibakwata basobola okuyita be baali nabo. I expect Salim Saleh taking over oba muwozi so gamba jeno muntu kamba Dr. Besigye jangu twogere naye bano Bakyagulanyi tebabibaamu. Kino kitulekawo mwami ati mubaddewa you will be basigalira ababafuga because mwe muli bafugibwa. Okay. Mwami Kyaguba bwe tuba tutunulidde ensonga eno oli mu ruling party, that's the NRM. God forbid bwe kibanga kibaddewo mu ggwanga Uganda. Mwe abali mu buyinza muba musobola okunegotiatinga ne opposition mukkiriza okunegotiatinga ne opposition okulaba nti amuleeta emirembe mu ggwanga. Nakugambako one day nti in politics there is no enemy forever. Tekyemanyi obukulembeze is politics, so tetulina that enmity. Muganda Mayanja akimanyi bulungi nti wetwali nga tunoonya akalulu n'abatuwangula right now tukwata nabo tukwatisa wamu emirimu ne tukwatagana mu ngalo ne wetwesanga wonna tuba tusobola okwenyumiza ne tubayambako n'okuimplementinga manifesto gye balimu right now eyawangula obukulembeze bw'eggwanga cause they are supposed to implement the NRM manifesto wherever at any cost ku level yonna gye baliko. So omuntu yenna tulabyeko wano for example wano mu ggwanga nga abantu bavaayo ababadde nga mu opposition oba ku ludda oluvuganya gavumenti ne beegatta ku ruling party era ne bakkiriza okolaganira wamu. Tulabyeko twalaba abamu ba minister right now. Tulabye Honorable Betty Kamya, tulabye Honorable Sala Kanyike, Mama Mabira Salaso, tubalabye banji. Ate mind you, General Moses Ali was once a rebel. Naye kati akola ne president. So ate is a prime minister. Yagambako ne omukulu prime minister wa Uganda Rukahana Rugunda Ndugu nti yali mu UPC nga yasinga n'okumutewanya kweri side. Naye right now gwagamba nti kati wano tukole tutya. So ekyo kyo ffe tutunuulira eggwanga nga tumanyi lirina ogenda mu maaso irrespective of what happens when. Terigenda kuyimirira era obudde nga bwe bukya ne buziba enkeera bwe bugenda okubeera kubanga I believe nobody is immortal. Buli omu alina okulozaako okufa kirine mu Bible. However asookayo kyekikulu ne brains ezibeera emabega w'oyo asooseeyo how to arrange the next step kisingako okuba nti the country moves in harmony. So I want to give you some piece of information. Mwami Waswalule yes yanjigiriza ekigambo nti in politics obeeranga cognizant of symbolism. Bw'oba onoolaba enkuba eneetonya waliwo akabonero akakulaga. Now ndaga abantu abatudde ne bakkiriziganya nti opposition na cockroaches we just play. They are sumbusas I can crush. Nga bamuyise ku fola nga eyali ku Africana n'atajja nga eyali ku Serena Resort wa Emunyonyi nga meeting ya saawa 4 najja ku 10 ate bwe yatuuka n'abajeregera naga you are comfortable, you are waiting in a hotel. You waited for brand 5 years. Yes. Yes. Now where do you see a gesture of any of the remainders in case the principals, the kingpin has fallen? Ndagawo gesture kubasigaddewo asobola
okuyita omuntu yenna mu opposition nti jangu tutule tulabe bwe tweyongera. Ekirungi akagambo kosookeddeko ogambye nti webanga enkuba eneetonya waliwo kyolabirako nti leero enkuba ezo naye waliwo omusoko okujja n'alemesa enkuba okutonya. So n'ekyo tukisabira musoke waabazze n'alemesa enkuba okutonya nakyo Mukama Katonda aba atuyambye naye okusinziira ku bino ebitulabyeko kusinziira ku bino byetulabyeko osinziirawo okugamba nti kino kisoboka gwe kyoli mu oyogedde wano n'ogamba nti omuntu ng'anafuna obwa minisita agenda ggulu Museveni atuula ggulu kati kyogamba banegosyetinga nabo tewabaddeyo na genero ono tewabaddeyo na genero ono who the influence who instructs government on what to do. I can even go on to your general aina powers to fire and to omulimu gwa General Kaka gwabadde akola obadde ogumanyi mulimu ki leave alone our Kaka here I'm telling mutawani wa Idris ono yafudde mu Chad abadde ogumanyi gwabadde akola so nesigwe gwa General Saleh omaze n'omwogera yoyo gobadde oyogerako kyogamba ate obwe obuzibu bw'amayanja takkiriza mu Katonda obuzibu bw'amayanja takkiriza mu Katonda nze yansobera akkiriza nnyo mu falasi mugamba nti ebiboozibozi by'amayembe oba bakubaye mayanja naye ekituufu kiri wano mu ggwanga example zawadde nga ye zimala bumazi okukakasa nti if something happens waliwo abasobola okuteesa n'abo abali ku ludda oluvuganya nga bwobadde okyogenda so everyone is ready okuteesa n'oyo yenna ajja okwogerezaganya naye yadde omukulu taliiwo. Robert, sorry to interject you. Echadi Kingpin we yagudde Muhoozi took over. My assertion is when Kingpin falls in Kampala, it's not Muhoozi, it is the big uncle. Okay. And the big uncle is a replica of the king. Sija kugana your opinion because everyone is entitled to his own opinion. So therefore, that's your opinion. We are comparing two countries, Uganda and Chad, whereby the other country, the son took over, being that is the chairman of the the Security Council. Did not have a big brother. Being is the chairperson of the Security Council. Even Ame said, okay, please. Before we leave that topic, I wanted Nange kubuza mweba na mauli. Kindly brief us about the updates of the Tanzanian situation. Waliyo leader of opposition yadukira, is it Belgium? Yes, Belgium. Yali musale nyo mukubika. Yes. Then someone else comes in. I want to understand what is the relationship between Onomuchala Hajati, no Mwami Ale Belgium. Did he come back to Tanzania? What is the relationship? Echo chitu yamba okudiscussing what could happen in Uganda, okusinga kiri ekyewa kubange Tanzania Kingpin yagwa deputy we na fitting amungatos, but as the leader of opposition came back to Tanzania achali Belgium kati abo beba bakazanyi that is the summer of the East African story. Yagenda funa sente kwekwatiza mu asylum seeking ngobo olaba ono wafuna omukyala wa mmono yeyambula mu kibiina kya oyo anti alowooza nti wana agenda eri wano ffe tugenda gamba omuntu ow'amaanyi agenze abo bakyali ba amacha. Studio line eri 0789017145 0789017145 eri gwe munanga ayagala okuba buterevu mu studios obuze ekibuuzo kyagala okubuuza ate mukwano gwange obeerenga ate odiwamu obuterevu. Tugenda kuba tutunuulira ensonga ey'abannamagye abalinyisiddwa amadaala kuliko mukyala Edith Nakalema ngono yabadde ku ddaala lya Lieutenant Kano nenga kati yafuuse Kano omujjuvu amyuka omwogezi w'amagye g'eggwanga Uganda
abadde Lieutenant Colonel Deo Akiki sawa zino yafuuliddwa Kano ate omujuvu list nene nnyo kuliko Brigadier General Kayanja Muhanga abadde yateereddwa ku ddaala lya Major General yavudde ku ddaala lya Brigadier General ate nalinyisibwa n'ateekebwa ku ddaala lya Major General kuliko Brigadier General David Chamukama yes ono naye yajiddwa ku ddaala lya Brigadier ate nateebwa ku ddaala lya Major General list nene nnyo naye nga tugenda kubanga ate tutunuulira ensonga eyo era nga ngenda kubanga ntandika ne mwami Kyaguba Katongole nti gwe ensonga eno giraba otya ey'abano abalinyisiddwa babadde bakigwana kubanga list nene nnyo gyesobodde kubanga ate nsoma kumalayo naye nga list nene nnyo neyanza nnyo Lilian bonna be bakuzizza siina gwe ngenda agamba nti yabadde takisana tewali starting with General Kasura owa National Leadership Institute Echankwanz kwa ye chairperson ye head wa National Leadership Institute General Kasura Kongs then Afande Keith Commandant Military Barracks Makindye naye yes Katunji Kongs yes zinawe General bonna abakuziddwa bonna I salute all of them General Kano Dewakik nawe webale omulimu gwokola kubanga there is that consistency mu bigambo byayogera tayogera nko kintu nga tamaze kwetegereza era woni wamukubira simu banamawire badde bamukubira amasimu nagamba naye kati awubuza Brigadier Flavia akunyonyole kwegamba naye tayogera kintu nga tamaze kwebuza ku mukama we so amanyi yes amanyi kyetagisa okwogera mu budde ki so they are highly intelligent officers era sirina nnyo kyeyinza kwogera kusuka waawo beebale nnyo okutambuza eggwanga lyaffe olitwala mu maaso asante sana olo wafande wazoyote asante kufanya kazi asante sana nyinyi mnashukuru sana wananchi mimi naomba bongere okutwala eggwanga lyaffe mu maaso nga baliko batusaasire bongere nnyo okutebenkeza eggwanga lyaffe okulitwala mu maaso twachivinge that middle income status nga tuli ffenna era eggwanga lyaffe likulaakulane nga mmwe mwabateekamu wazira kyengenda okusooka okwogerako ku side babakuzizza okuba nti emirimu gye mubadde mukola gibadde mirungi nnyo kyengenda okusaba mujje mwongeremu amaanyi kubanga abasirikale president be yesiga n'abateeka mu programs ez'enjawulo nga NADS n'abateeka mu programs ez'enjawulo nga Operation Wealth Creation era kyendi mu kusaba abaleete ne mu myoga era kyendi mu kusaba buli project eya parish model gye bali mu kuleeta so okuba nti mwe etaala ery'eggwanga mumukuto mumuli gw'eggwanga okuba nti eggwanga tulituusa middle income status muveeyo mutandike okugenda nga musomesa abantu enkulaakulana ey'omuggundu muleme kirekera pulezidenti yekka buli wamu kuba amagye ffe bwe twakuliranga okulaba ow'amagye ng'akuyitako odduka weka n'ogenda mu kitanda naye ekyomukisa omulungi kati amagye buli omu n'omwana omuto agamba oyo mupoliisi n'ayawula omupoliisi n'ayawula n'ow'amagye n'agamba oyo w'amagye ate n'amukwata ne mu ngalo waliwo Joan mwana yabadde ayakwata ku musana n'agamba naye kati eneemundu esobola okuba essasi nga kaana kato kamukogera na musirikale so eyo relationship gye tulina abasirikale ne ba civilians twongere bondi eyongere okubeerawo nga y'amaanyi tubenga omulimu gw'okulaakulanya bannayuganda tetugulekera muntu omu president kyakola okudda ku TV buli lunaku
n'ababuulira nti banaye okwejja mu bwavu mutandika okulima emmere y'okutunda temukolera kida kyonka muve mu kulima ebikadde okutali magoba nga mumala myaka 2 nammwe abalala musobola obikola. Let us disseminate powers n'abalala babe nga basobola okukola ekyo buli offisi ekole. Mwami Kyaguba bwe tuba tutunulidde abamu ku banene abaasiimiddwa bakola omulimu munene nnyo mu kalulu ke twakakuba amabega mu kulaba example nyenyiza okuwa yeya abadde Brigadier General Kayanja era ngono yali akulira security mu Kampala mu biseera bino ebyakalulu. Olowooza nti okukuzibwa kuno tolowooza nti basiimibwa yali akulira security mu Kampala mu kiseera ekyakalulu. Mayanja eyali akulembera ba LDUs is a personal friend. Yes. Meeting ku phrase ndala ne to debate. I was interested to know whether is the one. Oyo atoyo mukwano gobera tomumanyirinya. He's not the one. Many people who resemble names name them boys and specific kalono oba yafunye promotion. Kati. Olowooza tebasiimiddwa kusinzira ku ebyo bye bali bakola mu kiseera kino. Ate webanga bakikoze bulungi lwaki ogamba olowooza tebasiimiddwa olwekyo? Webanga bakikoze bulungi tewali mutawaana okubasiima wabula kuba ekyo buli omu akimanyi nti akola obulungi asiimibwa wabula it is president abadde aludde I think yakoma okukyusa mu 2000 was it December 2020 no 2019 December weyakolerako promotions mu army. Kati buno obudde abadde aludde okulaba abantu abakoze exceptionally nga betaaga yes. So mu maje wobanga okoze bulungi nabaakwa ne example nti n'omuntu afumba obuugi nga muli mu training asiimibwa kubanga asobodde okubafumbira obuugi okuva mutandikidde okutuusa lwe mumaze training nga tewali afudde nti owaye nafudde olubuto olunuma bantereddemu obutwa. So kitegeeza yoyo asookerwa nako okutandika okusiimibwa nga temunafuluma mu training session. Kati n'olwekyo president nja kumwebaza okuba nti yasobodde okunokolayo abakoze obulungi mu kiseera kino kyetubaddemu ng'eggwanga lyaffe waliwo abali mututewaanya simanyi ono Kyagulanyi ali mutewaanya buli omu adde eri ayagala abava ebweru simanyi bamukwatireko ku ggwanga lyaffe. Ebyo byonna president bwe yalabye nti waliwo ababadde bakola omulimu ogw'ettendo okutebenkeza Uganda yadde ye nga gyali naye waliwo bano ababeera wantu ne bagamba naye kino tekyetagisa akolebwa kino kyetagisa okukolebwa kino tekyetagisa mbuno obudde ne bavaayo ne basomesa n'abantu eddembe bwe lisupposed okwatibwamu kubanga Afande Sam yajjako ebuziga eyo n'atuuza abantu nga 200 n'abasomesa okuva eggwanga gye livudde n'abasomesa embeera kati we tuli n'abasomesa okwekulaakulanya kutandika era kukomawa. Kati General Kavuma Sam bano kubanga yali akolagana n'Afande Kayanja bwebanga basomeseza abantu ku kwekulaakulanya amidst akalulu ke tulimu bo they were concentrating mu kwekulaakulanya kuva mu bwavu. Mugende mulonde naye mujjukire after okulonda akalulu kogenze notikinga what next kugwe. So abo bebasiimye nga babanokoddeyo mu bangi olwa the recommendable job gye bakoze mu ggwanga y'okugikulaakulanya n'okutebeekeza emirembe n'okubunyisa emirembe mu ggwanga lyaffe si balinaako buzibu era president mwebaza n'abo bakole omulimu gwabwe bongere mu maanyi
mwebale nnyo. Mwami Mayanja tugenda kudda ku side yo omukulamu bwe tuba tutulidde abantu bana abalinyisibwa abo balinyisibwa ate era n'ebintu ebimu byongera okukyuka mu bulamu bwabwe okugeza omusala guba gulina okweyongerako mu ngeri emu oba endala ate nga be balinyisiza tulaba namba sintono sofa list gyendabyeko eriko abantu nga 40 naye bwe tuba tutunuulidde budget yaffe y'eggwanga Uganda n'ebyenfuna by'eggwanga Uganda bwe tuyimiridde olowooza tusobola okuba budget yaffe eneesobola okuba nti accommodating abantu bano bonna abali because kiba kitegeeza nti security baba balina okugyongera mu ssente kubanga bwe kiba nti baba balina okuwongera mu ssente kiba kitegeeza nabale balina okufuna ekyo kye bateekeddwa okufuna okusinziira ku mirimu gye bakola n'ebifo bye balina. Ebintu bisatu. 1. Nze nganze nkyogera wano bulijjo. I have no problem. Abasezi bwe batuula ne bateesa kulya omufu waabwe. In the similar vein, sina buzibu na commandant wa NRA era nga ye resistance officer 001 my commander in chief bawamba ensi yaabwe abaddembe okutematema ne bagabanga bwe basaanye. I have no problem bwe banga bakola ekyo. Okay, era sirina budde bwakwebaza President Museveni tiwebale nnyo okukuza basirikale bo because he told us once upon a time that this is my army and indeed it is his army. It is defined as RO 00++++, and RO is nothing but resistance officer navigated up. So chairman wa NRA guno mulimu gw'okwawadinga abantu be. The question is promotingidwa okukola obulungi eri ani? Eri bannayuganda oba eri nannyini bo? Ekisembayo kyo kisinga obutuufu. We have no debate whatsoever kuga nti bano yabasiimye lwa kukola bulungi nnyo oba kukola bubi babe yamanyi. Okay? Number 2, President Museveni abaddenga ne operation abadde ne mission yagitandikanga yakajja naye yagireeta bubi ne bagimukubisa n'agikweka. Museveni tayagalangako okufuga Uganda n'aba civilian. Era yali agambye nti buli muntu anatula P7 military course senior 4 abane bagawo atojja tubitwalayo. Naye mu mpola bwali musajja mugezi aza implementing ekintu kye slowly by slowly the military is taking over, fully taking over. Abatuleetedde their ministers and civilians like my brother mu studio bakubengalo banetweyanziza nnyo president batuleetere nera anatero batusabira bajje ku bituuti and indeed they are preachers mu parliament. No, they are preachers batuwulira enjiri naye nga fena tukimanyi nti omusirikale omulimu ogusinga obukulu kutta and the Christians are telling us totanga nebe batubulira enjiri kati batuwanisa n'emikono tusabe kitafali mugulu nenga wa UPDF ina bomu wano mu musipi ne pisaga kitafali mugulu ebwaka. Now militarization of Uganda ebadde project eri ongoing, but in the next 5 years ye wonderful opportunity project eno janrishinga in its full capacity. Now my prediction is mu cabinet eja we are going to have more military. Bano be bakuziza their ministers. President Museveni akoyiba wananchi abatategeera abali ideologically bankrupt ababuze ebibuze ebi. You saw him in COVID nga Mary yachambadde amugamba now my sector wajijawo. The traders said nga babigamba Katumba Wamala namwogera kombu is a wonderful chief. No, Katumba Wamala does not employ rocket scientism. It's just the military. And for him, Achimanyi, when the commander vomits, the answer is yes, sir. Kakati, President Museveni has an opportunity mu kisanja kino. Nti alina well-trained military officers ababadde with time ababadde propagated to be appreciated by the citizenry, by the civilian population
ono atugambye mbu balungi nnyo n'abaana bamubuuza n'emmundu ekuba akakanda kalina okubanga kagwagwa okitegedde akakanda kagwagwa omwana ategeera ng'owange tahiye bye tabibuuza but eyo nayo propaganda stint okusiiga ekifaananyi ky'amagye gano gali sivo nnyo abakongo si bwe babimanyi ab'esomalia bwe bagamba amalokeeki baggalawo enju okitegedde era bano abazadde bakawuma ekyo si ekifaananyi kye balina ku UPDF balina ekifaananyi kirala balina ensisi ku kigambo UPDF era ffe ewaffe mu kyalo bw'ogira mu kombati z'amagye bajjajja basibira mu lusuku because we know what they do. Now Museveni afunye opportunity mu kisanja kino nti afunye a very organized, a highly trained military personnel versus a very docile political class, both in the NRM and the opposition. We have a dasi, we have a minister, most of you are not coming back. Therefore, bano be promoting ze aba promoting ze okujja okuweereza naye muki mu government eneemwanguyiza nyinza n'okwogerako egendo tutwala mu middle income by 2026. Forget about 2021. So zino the prediction is so nga bw'obeeyozayoza look at what they are going to do. Kino ky'obuziza mbu budget, of course budget proposal as they said that the security is taking a lion's share newankubadde nga tetulina lutalo mu gwabo. Yeah, the purpose is here. The purpose is here. Chechirize wasalule kyeyanyamba totunulira ng'obubonero n'okola your own conclusion. If the budget after a pandemic, the lion's share is into defense and security. Chiwulira President Museveni alina omuze ogutugamba bamubuuzaako muwagenda n'okusayininga mu Porto Convention n'ebirala n'ebirala, but agriculture is still getting peanuts. N'agamba sente za agriculture ziri eno mu wax. As we build better roads, agriculture is benefiting. Therefore, President Museveni is in a mission here, Erimufulugia, Banusebo be are promoting, they are ministers in waiting, and their budget is already taken care of. Budget bautulaze and security agenda kutwala sente nyingi nnyo. Ate batugambe bino eby'ebbanja lye mwina, don't panic, we have fuel. And remember, President Atugama, that is his fuel. So, Febawanayinchi, we better be concerned of other issues. How much food do we have on our plate? What is the quality of this food? Abenara enga bakola ebintu byabwe binayisa abasezi. Abenara enga bakola ebintu byabwe, we have no room there. Tetuliyo. It is entirely their business. Mama nga tunatera okuwumba show yaffe y'olunaku luno olwaleero ekibuuzo ekisemberayo ddala okuba nti bano ba officers abali highly ranked tulaba nga balina discipline. Who defines the discipline? Low ranked. No, who defines the discipline? The discipline is to the commanding officer, to the boss. They are not disciplined to the public. Babbi, batemu, bakola buli zambi. They are not disciplined. I stand here to be corrected. Where evidence you want about discipline? Bana babembawe Congo. Bana bakubya abaana emiggo ne babatta. Tebalina nansonyi okukuba abaana abawala kiboko nga bakuba abatujju. Boyita disciplined. I don't subscribe to that group. Egamba mu UPDF disciplined. Era bano bakizimbidde ebbanga okulowooza mbu this is the first army that has ever graced Uganda. Bali disciplined. Excuse me, I mean I had better disciplined officers. Abamini tebali babbi. Efujjo lyonna lye mugeresa kwa amini bano be balikola nga bayeekera bamu. So if it is a disciplined army, Amin had an exception. So it is disciplined to the propagators of the NRA idea and its objective, not to me. Because in the Ninaba food day, bafid in the hands of the NRA. The recent one, you know, go back with a Kawempe. Hey, Commander in Chief Najana Gamba. I have discovered it was a security operation. So, on say, I have even talked to Kunamwandu to get Mabuko. As petty as that, as simple as that, and the guy went away with it. So for me, if that is the UPDF you are calling highly disciplined, never be babane discipline. Never if omutemu wayingira nato omuntu
n'avaayo nga talese bujulizi bunaabakwasa is discipline. Mwami Mayanja siibula abatulaba. Asisobola na kusiibula. I'm so disappointed that tubadde tulina ebintu bye tulina okwogerako ebiruma abantu abaana bangi tebasobodde kuddayo ku masomero because they got pregnant during COVID. We are wasting time tuteesa ku basezi komanda w'abasezi ya promotions abasezi bane bona alaze discipline mu kusima emirambo mu ttaka n'okugabula bane. I pity such kind of Mwami Mayanja tweyanza game amichago basibula abatulaba. Abatulaba mwenna ekirungi nnyo ne tubanga tetumeeta nziro ku bakumbi baffe ab'eddembe mu ggwanga ffenna tukimanyi bulungi tuti bano abaana bano abasirikale bonna betukola nabo mu ggwanga lino baana baffe era bava mu societies zaffe okujjako abo ffe betutaalabako abaaliwo by then ne taata wange banyumiza nti bajjanga ne basanga nga n'olutalo terunabeerawo mwattu ne basanga omukyala ng'ova gula sukaali we ne bagamba Museveni nga n'olutalo terunabeerawo waaliwo abasirikale abaali bakumedde nga bateekawo road blocks everywhere ne bagamba mugenda wanga buli motoka ejja bagiyimiriza nga bagala kubanyakula ng'omusirikale atuula mu motoka ne mutuuka abantu n'atasasula. So ababadde batulaba mwenna n'abo abadde betubadde nabo ku Facebook abadde batulaba mwenna nga mutuwuliriza mwebale nnyo. This country belongs to people because it's the government of the people, for the people, by the people. So therefore mukkirize eggwanga lyaffe tulitwale mu maaso ffenna tuli ba stakeholders mu nsi eno temukkiriza muntu kuva eri kujja kutabangula mirembe gyaffe. Kinzijukiza Kawuma wano abaana ba Kawuma batudde omu ali mu kweyagala ali mugula V8 ali muziyitambo amadikazi naye abaana ba Kawuma batudde tebasoma gwe nange abali wano abagamba nti twagala change egenda kusanga ng'oli mufu oba oleeta omuzannyo. Tweyanziza bwe abadde Mwami Kyaguba Katongole mwe balinnya babaddeko nga balaba Kakuru Tumusiime I'm watching in Mbarara we balinnya okubanga olaba Jeremiah Mukibi we bali kubanga olaba I'm watching too. Thanks Madam Presenter. Tweyanze Innocent Inebyuna we balinnya agambye ali mu kulabira Boston wano mu ggwanga Uganda. Mutale Farouk agamba agambye mwe bali kuweereza Lilian Fiona antu wange bali nnyo kubanga munange olaba obeerako buli kaseera Mwami Tumuhimbise Norman we bali kulaba Mwesigwe Joram Chenjojo. Thank you so much. Waiswa Zabro now we bali nnyo kubanga olaba agambye I can see Robert Kyaguba articulating issues. South Africa. Yes, mwe bali nnyo kubanga mulaba Ali Kakembo mukwano we bali nnyo kubanga ate nawe obaddeko nga olaba mwena babaddeko okuva gye twatandikidde okutuuka wano tugenda okubanga tuwumbira show yaffe y'olunaku luno olwaleero mbeebaza nnyo ababadde mu ggwanga Uganda awamu nammwe abatulabira emitala w'amayanja bamikwano mwebale nnyo mwebalire ddala show eno erabibwa abantu bangi nnyo erabibwa bannayuganda erabibwa buli muntu yenna abantu babanja bali mu bitundu ebyenjawulo ne mawanga ag'enjawulo naye nga babeerako nga balaba so abamikwano mwebale nnyo mwebalire ddala wano sigenda kubanga ate nsukawo njagala okwebaza Mwami Mukose Arnold Anthony abadde producer for olunaku luno olwaleero Omwami Rogers Tuyahabwe webale nnyo obadde ku kamera tukulabye omulimu gwokoze gw'amaanyi Omwami Jeremiah Mukibi director for olunaku olwaleero webale nnyo webalire ddala tusiima bwongera mwebale nnyo mwebalire ddala idi waffe Omwami Tumuhimbise Norman awamu ne mukyala Farida Bikobere mwebale nnyo mwebale ddala ate kambagalize ekiro ekirungi tusisinkana nekya mu Mighty Drive temusiba omulangira Nakibinge ng'ate sosotola ensonga eza Buganda awamu n'eggwanga Uganda musule bulungi mweraba. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch
participate, give your views, and ask questions on Alternative Digitalk. Digitalk, the way to go.